Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, badduba Allah. Omulundi guno tugenda kusoma ku aya Allah subhanahu wa ta'ala esangibwa mu surati Nuh, aya ya 23. Gye tugenda okutunulako oluvannyuma tubeere nga tulaba ate biki ebiddako. Allah subhanahu wa ta'ala aya eyo gye njogeddeko esangibwa mu surati Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uka wa nasra. Aya eyo oba ogitunuulidde tugyetaaga nnyo mu mulembe guno. Aya eyo Allah subhanahu wa ta'ala yagituteera mu surati Nuhu, era nga eyogera ku basajja abataano abaali abalongoofu ku mulembe oba oliawo gwasookako katono ku gwa Nabbi Nuhu alayhi ssalam. Nabbi Nuhu alayhi ssalam agenda okutumwa nga abantu bano batumiddwamu balina abantu be basinza. Waliwo ebibumbe by'abantu bye baali babumba ne babiteeka mu bifo, naye nga ebibumbe ebyo byali by'abasajja abaali abalongoofu abaali basinza Allah nga bw'ateekeddwa okuba nti bamusinza. Kati babumba ebibumbe ebyo ne babiteeka mu bifo nga bo kye bagenderera nga baagala babeere nga bajjukirirako abantu abo mu ibaada ze baakolanga, nabo beeyongeremu amaanyi mu kuzikola. Kati Nabbi Nuhu oba shiriki gwe twogerako olwaleero ajja mu gino emirembe, bw'oba olabye tayawukana na shiriki engeri gye yajjamu mu mirembe gy'abo abaaliwo olubereberye lwaffe. Bannabbi bonna Allah subhanahu wa ta'ala be yatuma gye bakoma okuba nti oba gye bakoma okuba nti babeera wala n'emirembe egiddako, abantu gye bakoma okuba nga shiriki ajja ayingira, nga shiriki ajja ayongera okufenkenya n'okulya abantu b'omulembe ogwo. Abantu ababeerawo nga Nabbi ng'omubaka waali, ebintu bingi babyewala ne babitya ne babidduka ne babivaako, kubanga Nabbi sallallahu alayhi wasallam fihim ali mu bo, n'ababuulira bye bateekeddwa okukola ne batateekeddwa kuba nti bakola, era ne babireka, bafuna omukisa ogwo. Naye buli omulembe gye gujja ne gwesamba, omulembe gw'abannabbi, omulembe ogwo gye gukoma okufuna fitani, ebikemo, ate fitina ya shiriki ejja nnyo mu mirembe egijja oluvannyuma. So olw'okuba nti ilimu eba ekendeera, kumanya kw'abantu ne kubanga kutono, shiriki awo atandikirawo nnyo n'atandika okuyingira mu bantu. Obulwadde olwaleero obutandise okutuluma wano e Uganda buli okutiitiibya ennyo abafu, okutiibya ennyo abo abaali abalongoosa ku mirembe gyabwe. Allah subhanahu wa ta'ala gwe tusaba abeere nga abasaasira. Bo bakola emirimu gyabwe ne basinza Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'ateekeddwa okuba nga asinzibwa. Ffe abajja oluvannyuma lwabwe olw'obunafu bw'obukkiriza bwaffe, ate abantu bali ne tubajja mu ttuluba lyabwe ng'abantu ne tubateeka mu ttuluba ate ddala abayinza okukola nga abagatta wakati waffe abali eno ne wakati wa Allah oyo yatutonda. Kati ekyali ku mulembe gwa Nabbi Nuhu alayhi ssalam kye kino kyennyini, ti Nabbi Nuhu yakowoola abantu b'ekibiina kye n'abagamba bave kusinza ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Kati Abantu abaaliwo abaali balina obuyinza ku bantu abalala abaali basigadde atali Nabbi Nuuhu, abaali batakkiriza Nabbi Nuuhu bye yabagambanga nga shiriki abayingiddemu, batandika okugamba abantu baabwe baleme kuwuliriza bigambo Nuuhu byabagamba alaihi ssalam, wabula basigale ku shiriki gwe babadde batambulirako ebbanga lyonna, bagende naye mu maaso. Amannya gano agali mu aya eno, waqaalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wayaghutha wayauqa wa nasra. Hadithi ya Ibn Abbas egamba nti abo amannya ago agajja mu aya eyo mannya g'abasajja abaali abalongoofu. Amannya ago gaali mannya g'abasajja abaali abalongoofu min qawmi Nuuhi, ng'ekyo kyagwawo bakyaliwo ku mulembe gwa Nabbi Nuuhu. Agamba nti falamma halaku, abantu abo bamala okuzikirira ne bafa, awha shaitaanu ila qawmin, shaitaani yajja n'eteeka ebirowoozo ebikyamu mu mite gy'abantu abo abaaliwo. Ne bagamba batya nti tolaba gundi yali musajja mulongoofu ng'akola nnyo omulimu gundi, yali asaala nnyo, yali awaayo nnyo, yakola hijja mmeka, yakola bino n'akola biri n'akola na biri. Kati abasajja abo emirimu gye bakola ku lwa Allah egy'enjawulo gyabafuula ab'enkizo mu maaso g'abantu, ekirungi ekitalina mutawaana, kubanga ffenna kitwagala buli muntu akole emirimu emirungi Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayagala. Naye ki ekijja oluvannyuma? Ne bafamire yammwe waliwo abantu ab'amaanyi abaafa abaaziikibwa ku kijja ewammwe, nga oba si ggwe wayinza okubaayo abalala abagenda banoonya abantu abo. Njagala kugenda kulaba ku kijja kya jjajja gundi. Omuntu agenda wa jjajja gundi, njagala kugenda ku ntaana ya taata gundi, njagala kugenda ku kijja kya gundi, mugende mukindage bakiziikawa, bamuziikawa, yaliwa. Awo ng'omanya nti fitinezze. Mu kujja kwayo balondobamu abantu abo bo bagamba mu kulowooza kwabwe nti bankizo, naga nti jjajja gundi yajja okukuyamba mu kizibu ekyo, genda ebamuziika, oba genda oyolewo ettaka, oba genda omukuuleko ku muddo, oba genda omulimeko, oba genda ofukamire wali waali omwegayirire akutuusize okusaba kwe eri Allah. Ekyo kikyamu mu ddiini yaffe y'Obusiraamu, ate nga kifuukidde ddala kizibu, kubanga olwaleero entaana nnyingi abantu bagenda ne batandika okuzikolako emikolo ng'egy'okuzeetooloola, beetooloola entaana. Ali mu ntaana Allah subhanahu wa ta'ala yamujja dda mu nsi, ebyeno takyalina kyasobola, naye kati ate ggwe omulamu nga ne Allah subhanahu wa ta'ala agambye ndi kumpi saba, kati ate laba ggwe ate obwongo bwo bwe bukugamba nti ggwe bw'onooba osabye tojja kukkirizibwa, genda ew'omuntu oyo eyafa. Nabbi sallallahu alaihi wasallama kyova olaba nga yatugaana, yagamba nti temukola ki? Yatugaana ebintu bisatu: tajsusu lqabri walbinau alaihi walkitabatu alaihi. Ebintu bisatu Nabbi sallama yabitugaana: okuyooyoota entaana, abantu omuntu afudde ne tumuziika ne tugenda ne tukwata ebyokwewunda, seminti, abalala tiles, abalala tarazo, ne tugenda ne tuzimba entaana y'omuntu oyo. Bw'omala okugizimba n'owandiikako Haji gundi yazaalibwa ennaku z'omwezi bwe ziti, n'afanga ennaku z'omwezi bwe ziti. Fitina kati gwakikoze ogitandise, kubanga buli lwozimba Nabbi kyeyagaana, n'otandika okuyooyoota entaana, Nabbi sallama kyeyagaana, N'ogiwandiikako Nabbi kyeyagaana. Kaakati ab'emitima emitono bagenda okutandika okujja nga banoonya omuntu oyo, era wewamusanga wewamuwa nti ono ye Haaji gundi, ono ye maama gundi, ono ye Hajjati gundi, awo obuzibu butandikira. Kati abantu batandika okutiitibya abantu abo abafu, ne batandika okubasaba, ne bamaliriza nga abantu abo babasinzizza, ng'ekyali ku mulembe gwa Nabbi Nuuhu alaihi ssalam, nga bagamba nti waqaalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaghutha wa yaunqa wa nasra. Abo baali balungi, naye oluvannyuma lw'okuba nti babumbiddwamu ebibumbe ne biteekebwawo, abantu batandika shaitaani. Abantu ku mulembe ogwo, abantu abaasooka, yabagamba nti mubabumbe, bwe munaabatunulangako munajjukiranga ibaada zaabwe ze babadde bakola, nammwe ne mwongeramu amaanyi. Abaasooka gwali kyakigendererwa kyabwe. Oluvannyuma shaitaani yakomawo eri abantu abo ng'abo bafudde abababumba, nejja ku mulembe omulala netandika okubagamba nti bajjajjammwe babumba abantu bano si lwa nsonga ndala, liyuqarribuhum ila llahi zulfa, basobole okubasembeza ewali Katonda, babayitengamu nga basaba. Kyobalaba nga abantu abamu bagenda ne bafukamirawo nga basaba entaana ezo zibatuusize edduwa, abali mu ntaana omwo batuuse edduwa zaabwe eri Allah subhanahu wataala. Wahatha muharramun, aye kino kyo kyagaanibwa mu busiraamu. Wabaada an tala alaihim al amadu, ate ebbanga eddala bwe lyagenda ne liyitawo, shaitaani yakomawo eri abantu abaaliwo ekiseera ekyo ne bagamba nti ajdaadukum, bajjajjammwe tebabumba bantu bano illa liyabuduhum, okugjako bababumba babeere nga babasinza. Kakati olwaleero abafu baffe bonna abafa bafa nga balina amadaala ag'enjawulo. Ewaffe oba ewammwe obwo obuzibu bungi buli wamu. Tebalanga, tebakuba ŋŋombe nga bagendayo, aa bakukuta, abalala bagenda kiro, abalala bagenda mu biseera nga toyinza nakumanya. Naye bulwadde bwamaanyi nnyo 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 nnyo. Kati olwaleero ffe abalamu abaliwo, haqi yaffe oba alwajibu alaina, ekitukakatako ku bantu bali abaafa, owekitiibwa Nabbi Muhammadi saa sallama kyeyatulekera bantu abo ffe kubasabira. Bw'oba ofunye omukisa ogugenda ku kabuli omuntu oyaziikibwa, Nabbi saa sallama yayigirizaawo dduwa: assalamu alaikum ahla ddiyari min almuminin wa inna insha allahu bikum lahiqun nasalu llahu lana walakum alafiya. Yatugamba kugenda kubasabira kubanga beetaavu eri okusaba kwaffe, eri edduwa zaffe. Nabbi sallama bwatyo bwayigiriza, tayigirizaawo kugenda kukolerawo kintu kirala. Aa bo be beetaaga edduwa zaffe, ffe tebasobola kutusabira kubanga Allah yabajjamu dda emyoyo. Ffe tuteekeddwa okugenda ne tubasabira awo. Bw'oba togenzaawo osobola okubasabira wonna wonna w'obeera oli. Tubasabira mu biseera byanjawulo, tobeerabira, basabire, toteekawo bukwakkulizo buno oba buli, basabire wonna woofunidde akadde, bakadde bo, mikwano gyo abaafa. Allah subhanahu wataala bw'abanga akujjukizza, beera nga abantu abo obasabira. Gwe buvunanyizibwa bwe gwe gyoli, bo tebasobola kugasa saawa eyo we bali, wabula gwoteekeddwa okuba nti obagasa. Ekirala, abantu abo baafa tetubateerawo bijjukizo byanjawulo, tobateerawo bijjukizo byanjawulo nti mbu lunaku maama wange yafa olunaku bwe luti, taata wange yafa olunaku bwe luti, n'olwensonga eyo ku lunaku olwo omuntu taata wange lwe yafa, maama wange lwe yafa, nteekeddwa okukola omulimu guno bwe guti ku lunaku olwo lwennyini, nteekeddwa okukuŋŋaanya abantu nembeera nga mbasabira ku olwo. Okusaba kuli open, tobateerawo mikolo gya njawulo olwokubanga lwe lunaku omuntu olwo lwe yafa, n'olwensonga eyo lwe lunaku lwoteeka olina okukola akabaga okujjukira omuntu eyafa, olina okukola omukolo ng'ojjukira omuntu olwo eyafa. Shaitaani egenda kujja oluvannyuma lwo Egende mu mitima gy'abaana abagenda okujja oluvannyuma, ebagambe nti kitammwe teyagulumizanga jjajjammwe okuggyako nga kyeyali agenderera mu kyo, kuba nti yali ayimuyitamu asabe Allah, oba sinakindi okuba nti yamusabiranga ddala n'abeera nga amala ebizibu bye. So yensonga ki Nabbi saa sallama yatugaana okuzimbako, n'atugaana okuyooyoota, n'atugaana n'okuwandiikako. Entaana zonna zonna zisobole okuba nga zifaanagana, abantu abaikoza shiriki baleme kugenda ku ntaana ezo nga balondamu abantu ab'enjawulo be batwala nti banjawulo okuba nti babakolerako shiriki. Kintu ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama kyeyayagala tubeere nga ffenna tukola ki, tubeere nga tufuna. Hadithi ya Umar bun Lkhatabi radiallahu anhu egamba nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallama qal, Nabbi saa sallama yagamba la tuturuni, owamu n'okubanga yali nabbi, yali ayina enkizo ku bantu bonna abasigadde, yagamba temumpaana nnyo ekisusse, kama atarat nasara, ng'abanasara bwe baatiitiibye ennyo Isa bun Mariyama ne bamujja mu kifo kye ekyokuba nti yali muddu wa Katonda era mubaka we, ne bamutwala mu kifo ky'obwana, ne bamutwala mu kifo eky'obwakatonda. Nabbi sallama n'agamba nti innama ana abdullah, nze ndi muddu wa Allah. Era ekitiibwa kyaffe abantu ekisinga okubanga kya bbeeyi gye tuli kwe kubanga tuli ibadullah, tuli baddu ba Allah. Yabaga nti wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al ardi hauna. Allah ayogera ku bakkiriza abamutya, abatenda na kitendo kyakuba baddu be. Wa ibadu rrahmani qul ya ibadiya alladhina asrafu. Ekyo ekitendo kyetusinga okutendebwa nakyo mu maaso ga Allah. Ne nabbi w'ekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti innama ana abdun, mazima nze ndi muddu, faqulu abdullahi wa rasuluh, mugambe nti ndi muddu wa Allah era ndi mubaka we, kimala temunzijaawo. Era awo tulina okutambulira. Kyova olaba nga kizira ku bantu abagenze e Makka, bw'oba ogenzeyo era oba obiraba, omuntu bw'agenda wali ku kaburi w'ekitiibwa Nabbi Muhammad saa sallam yaziikibwa ne Abubakari ne Umar, awo baziikibwa, olaba nga abantu abamu olw'obutamanya ddiini abantu batuukawo, bw'atunula kano akakomera ke baateekawo, olaba abantu abamu nga bakubako ne beesiimuula. Wa hatha haramu, ekyo tekikkirizibwa. Ekitegedde? So gwe olwaleero aliwo waliwo by'oteekeddwa okumanya nti senga osukkulumye nnyo omuntu n'omujja mu ddaala lye n'omuteeka mu ddaala ly'ataliimu, oba ogenda kumufuula wathanan oba nidden, ogenda mufuula ekisinzibwa. Omuntu bw'afa, ffe ng'abantu, omuntu bw'afa, bw'oba ofudde toyina mukisa mulala gugenda kusaala wansi. Naye gwe otuuka ku ntaana ng'omuntu yafa ne bamuziikawo, nga omuntu n'akugamba nti wano tulina okuteekawo amazzi omuntu mwafunira wuzu, era tugenda okujja ku makya oba tugenda okudda tugatereddewo ku makya ng'amazzi ago tegaliimu, ng'omuntu oyo afunye wuzu. Omuntu kasita afa aba talina wuzu gy'agenda kufuna, era tasaala gy'abeera, aba yasaala ne biggwa. Esswala esembayo eri omuntu oyo gy'aba yeesaalidde, oba ffe abagenda okumuziika gye tumusaalira, wa khalasi. Naye togamba nti omuntu oli agenda kuva wansi ajje kungulu afune wuzu mu mazzi abantu ge bateeka ku ntaana, mbu ate agende wansi asaale. Haramu. Bannabbi bokka be bayina ekyo, nga Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bw'atugamba nti bwe nayita ku Musa alaihi ssalam wahuwa fi qabrihi, ng'ali mu ntaana ye yusalli, ng'asaala. Ekyo abannabbi, naye ffe abantu aba bulijjo ekyo tetukirina. Era muganda wange, todda kugenda ku ntaana kuteekawo mazzi ng'olowooza nti oyo alimu mu ntaana omwo agenda kusaala. Ekyo kifu. Toteekawo musaala ku ntaana. Ebintu bibiri, ekisooka mu kifo kye kibeera nannyini kifo ekyo, era mu busaidi ey'obusiraamu tebitera kuliraanagana okuggyako khataan ng'ebadde ensobi. Alqubur walmasajid, alqabru walmasjid, entaana n'omuzikiti. Ekisookawo ku bibiri kyekibeera nannyini kifo ekyo. Entaana bwe tusiika mu kifo omuntu oba netugamba nti egyo tugifudde limbo oba ewali ekijja kyaffe, ate olwo kitegeeza nti awo tewagenda kubeerawo mizikiti, tetujja kuteekawo muzikiti, tekikkirizibwa. Kyekisooka. Ate bwe tuzimbye omuzikiti kiba kitegeeza nti ate awo tuba tetukkirizibwa ate kuziikawo. Aa, we tutadde omuzikiti tetuziikawo, ate bwe tutadde kabuli ana tuteekawo omuzikiti kuliraana awo wennyini. Ebyo tebikwatagana. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebyo yabigaana. Tetuzimba ku ntaana, tetuzimbawo mizikiti. Abali mu kabuli tebasaala, ate ffe abalamu Nabbi sallallahu tugamba la tusallu ila alquburi, temusaalanga nga mweyolekedde kabuli. So olw'emitima gyaffe eminafu yensonga lwaki Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agezaako okutwewaza ebintu ebyo. Naye olwaleero mu fitina y'omulembe guno olwaleero kwe kubanga abantu basukkulumizza nnyo abafu ne batuuka n'okubazimbako emizikiti, ne batuuka n'okubazimbako amayumba, ne batuuka n'okuteeka emisaala ku kabuli, ne batuuka n'okuteekawo amazzi ku kabuli. Eyo kibi nnyo sayidi y'obusiraamu, era kireetera omuntu endowooza endala, oyo aba ayina endowooza entonotono okuba nti ng'alowooza nti omuntu oyo ate ye wankizo nnyo, atuuka n'okuva gye bamuziika ajje kungulu afune wuzu, ate amale okufuna wuzu obaddeyo. Kikyamu, tekiriyo, si kituufu. Oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyo takiyigirizanga, era tatugambangayo muntu afa ne bamuteerako amazzi. Olaba ku ye kennyini Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama awe bamuziika ne baziika ba ashabi be, toyinza kusangamu yadde lita y'amazzi. Bw'abanga ye tafuna wuzu, gwe ate amazzi ogateeka otya ku kabuli eyaffe eno e Uganda? Ekyo tetukirinaako njigiriza, kikyamu. Ekyo kikyamu, kiwubisa, era kigenda kuleetera omulembe guno okutunuulira kubur ng'ekintu oba oliawo ekisinzibwa oba ng'ekifo awasinzibwa oluvannyuma lw'okubanga tukola ebikolwa efaananako bwetyo. N'olwensonga eyo abanene bangi mu nsi babeeramu, Allah subhanahu wa ta'ala n'abasukkulumya, Allah abatta, naye bw'abanga abasse basigala ng'abantu abalala. Entaana z'abannabbi bonna, entaana z'abasahaba zonna tezikolwako bintu bifaananako bwe bityo. Naye wano e Uganda olwaleero obiraba, omuntu afa ne bamuzimbako ennyumba, omuntu afa ne bamuzimbako omuzikiti, omuntu afa bamusemintinze, bawandiiseeko, baleese amazzi ne bateekawo abantu abo basobole okulowoozesa omuntu nti omuntu oyo afuna wuzu. Haramu, ekyo tekiriiwo. Teri afuna wuzu ng'amaze okufa, teri wuzu. Ewuzu teri muntu afuna wuzu ye nga mulamu. Bw'abanga afudde, eyo ebeera enkomerero ya ibaada zino eza wuzu, eba ekomye. So naawe akikola manya nti ekyo kyokola kiri haramu. Mu famire zaffe eyo yonna gyebiri. Totunuulira wa munno, tunuulira ewuwo olongoose nga bwe kiba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwakola ki, bwayigiriza. Nabbi sallama yagamba nti iyakum walghuluwu, mbeewaza okusukka ekikomo, fa innama ahlaka man kana qablakum, kubanga okusukka ekikomo ku buli kintu kyonna, ahlaka man kana qablakum, kyazikiriza abo abaaliwo olubereberye lwaffe. Tujja kusukkulumya ebyo, tusukkulumye ebyo, tuve ku mulamwa agw'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga Nabbi sallam yatuyigiriza, tumalirize nga tutandise okusinza entaana ezo, tukoze abafudde tubakozeemu ebifaananyi, tubeere nga ate tayimu etuuse ng'abantu ebifaananyi balabanga ebiteekeddwa okuba nti bisinzibwa. N'olwensonga eyo ffenna kitukwatako, tuteekeddwa okuba nga twerongoosa. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okulongoosa, atuwe n'okugoberera ekituufu. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala asonyiwe abafu baffe bonna, atusonyiwe ffe kennyini ababakolako ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatakkiriza, abeere nga atuwa okukola emirimu emirungi era emituufu, nabo Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga abasonyiwa. So Allah subhanahu wa ta'ala asonyiwe bakadde baffe bonna, naffe abalamu Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba abeere nga tukuma nga tuli basiraamu era atutte nga tuli bakkiriza abannamaddala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum